kyali kyeyambisibwa abakukusa abantu okubatwala amawanga amalala wabula ebbanga site n'emabiga nga wateredwa woofiisi esunsula abafuluma eggwanga naddala bankubakyeyo okusinziira ku mwogezi wa minisita y'ensonga z'omunda mu ggwanga Simon Peter Mundeyi woofiisi eno eyambye nnyo gavumenti okulwanyisa ekikukusa abantu era mu kadde kano paasipooti z'abankubakyeyo ezisoba mu 5 ze zaakakwatibwa nga bonna baali bakukusibwa bw'oba tonnaba kufuluma basooka okubuuza akana n'akataano ogenda kukola ki ogenda kukola mulimu ki ogenda kufuna ssente meka ogenda mu ggwanga ki kasita otamaatama nogamba tomanyi gy'olaga tomanyi agenda okureceiving eri awo nga bakola ki nga bakusalako passport bagikuggyako gavumenti era emaze okukwatagana ne gine waayo ey'e Kenya okuzza kuno bannayuganda bonna abaagala okulinnyira ennyonyi e Kenya nga yeebuuza lwaki bakola ekyo ate nga ne Uganda erina ekisaawe ky'ennyonyi n'oleka airport wano e Uganda ate n'ogenda n'olinnyira e Kenya bw'oba oli muntu mulambulukufu bulungi okwogera bino Mundeyi yabadde Kololo Uganda gyeegattidde ku nsi yonna okwefumiitiriza ku bulaba buli mu kukusa abantu n'omulanga eri buli muntu okwenyigira mu lutalo luno abalwanirira eddembe ly'abankubakyeyo balowooza nti ebituli bingi ebiviirako ekikukusa abantu ebirina okuzibibwa oyinza ogamba ennyumba yo ogiggaddewo abaana bo wabagadidde mu nyumba naye bwe baba balina akasimu nga basobola okubeera ku mutimbagano ye ali ku mutimbagano abalina wadde bali mu nyumba yo kwegamba omutimbagano mulungi gwatuleetera ebintu ne bitusemberera naye ate gwatuleetera n'obubi okukola ki okutusemberera n'ekirala booda zaffe okubanga zikyali poras okubanga zikyali nzigule omuntu bwoti oyitawo buyisi n'ogenda e Kenya ne airport yaffe yennyini ne employment desk external employment desk yaggibwawo so n'omuntu alimbalimba mbu agenda ku visiti visa ngenda ku visiti visa siria kugenda kukolayo ki bano era batadde akazito ku paalamenti okuyambako omuntu yenna alina obujulizi bwawa kkooti nga buluma abakukusa abantu waliwo enkola ekuuma omujulizi mu kkooti ne batakuleeta katugambe mwana ne batamuleeta kugasimbagana nayamukolako kibulabe oba famire ye ate mujjukire nti abasinga abakukusa abantu bali mu bitundu mwetusula because olusha ogendayo wunzikira okwatiddwa gwe kwennyini okunoonyereza kutandikidde ku ggwe nga lwaki abantu tebadduke so kitegeeza omuntu ajja alaba omuntu akukusibwa naye adde emabbali agambe kubanga bajja mukwata minisita omubezi wa minisita y'ensonga z'omunda mu ggwanga jeno David Muhoozi ategeezezza nti gavumenti malirivu okulinnya omuze gw'okukusa abantu ku nfeete kyokka ng'eyagala kweyambisa njogera egamba nti okugema kusinga okuwonya so ndowooza essira bwe tuliteeka ku prevention bino ebirala nabyo bijja kubanga kati ekivaamu kati efuuka industry industry bano abakukusa naye nabali abakola ku bebakukusizza nibwo omuntu waba afunamu ng'alina ekitongole kya nnakyewa nga yakolera yafuna simanyi shelter yakola reformu aba afunye omulimu naye ndowooza nze sira twanditaddewa alipoota eyakafulumizibwa minisitule n'ekwata ku kikukusa abantu ey'omwaka oguwedde eraga nti wabaddewo okukendeera kw'abo abakukusibwa ng'omwaka oguwedde 2023 emisango 16 gye gyaloopebwa nga gyekuusa ku kikukusa abantu okwawukanako n'emisango 12 egyaloopebwa mu 2022 wabula ng'okusinga abaana abato be bakukusibwa nga batwalibwa okwenyigira mu buyeekera okwetunda okukola obwayaaya n'ebirala Ronald Kitanda BBS Terefayina Gambuuze kale kulikayo nnyo Ronald Kitanda katudde wa munnaffe Hasifu Ssekiwonga.